Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Hello. Wange. Je balikoze bampita Mukunja wa Beat FM mu Endobeso mu program sisimuka wano kumacha. Mukunja je baleko. Nkale nyabo. We baleko nkubirako. Kakati nakadde njagala Mukunja onyambe. Nina bba wange. Tuli bafumbo. Naye waka. Tubadde tubeerangawo ne muganda wa bba wange. Mama yomu tata yomu. Kati naleta omukozi waka. Wange? Naleta omukozi waka. Chamba boy. Atuyambengako wonna wali nga bw'obitegeera. Naye omuvubuka oyo yafunisa omwana olubuto. Mwana ki? Ono mwana omuwala mulamu wange. Ye namufunisa olubuto bali bakukuta bakukuta biki namufunisa olubuto. Otyo? Naye obuzibu we buli yamugjawo ewaka. Namutwala namutangisiza wasimanyi. Kakati bwe namubuuza omwana w'abandi aliwo ye agamba tamanyi gy'ali. Kyokka abewaabwe basaidi ya bba wange baneetika bagamba nze naleeta omuvubuka ewaka. Naddusa omwana waabwe. Kati njagala kumanya muwala gy'ali simanyi gy'ali. Kyokka omuvubuka mubuuza yagamba taddusangako ku muntu waka. Kati nkuyamadde nsaba onnyambe omundobesezeeko omumbuulizeeko bambi ayogere omuwala gy'ali kuba bano bandi bubi nabo. Ng'olabye. Nze simanyi na kumanya kye ngenda kukola. Bagamba nze naleeta omuvubuka n'atolesa omwana waabwe nali mu mupango. Kakati kale beerako ku simu tovaako. Beerako tovaako. Onayogerako naye? Sagala kwogerako naye njagala nze kumanya omanyi mwana w'abandi gye yamuteeka. Kale beerako tovaako. Sirika. Kuchenda mukaga katonyeze 3 ne chenda mwe mwakatonyeze 0 Masaka. Omwana aliwa. Atulabe. Chamba boy yabukira omwana w'omulodi. Muganda w'omulodi. Hello. Sebo. Wange. Oliwa. Nze. Oliwa? Anyo nambuza bw'akyate. Saagala kubuuza ani ambuuza bw'atyo. Wafunisa omuwala olubuto n'omubbe ewaka gyali talina buyambi wamukweka kakati tukwataganidde nze ndi looya. Tukwatagane ne poliisi tugenda kukwata tukuggalire. Muwala ki gwe gw'ogamba gwe musajja? Goleti. Andi kakati wamufunyisa olubuto n'omubuza okuva ewaka tebamanyi gyali kyokka gyali talina buyambi oba wamusaddaaka Mungu yamanyi. Tugenda kukwata tukufuosinge okuleeta omuwala oyo ate omuwe n'obuyambi. Lawyer mbulira ensonga ani ampaabidde ng'omuntu ani ampaabidde? Tubuuza tetwakukubidde kutuddamu bibuuzo. Ekifubu kye njagala okubategeeza kino kiri kimu njagala kumanya mpaabidde. Ate kati bannanyini mwana be bawabye basenga bonna obwedda bali wano bakojja. Nga ne bosi wange wenyini waali. Ate nze manyi nze saayawudde oba ono bosi wo oba oli ali nze manyi bosi wo. Kakati nze wendi ewaka. Ewaka wa? Kumukwata jja nsange wano ewaka ku mulimu. Ewaka wa? Wenkola wa bosi wange. Tugenda kukwata tukusibe. Ne bajja ne bansanga wano ne bambuuza. Nze ku mulimu wendi. Ekitegeeza omanyi omuwala waali ogenda kutubuulirawo. Tugenda kusiba musajja gwe wawamba omuwala n'omukweka. Ate manyi omuwala waali. Simanyi muwala waali. Nze njagala nkunyonyola ebintu mbimanyi. Nja kubyogera yampaabidde ate mwenyini bajje wano ne bosi wange mwenyini nze ku mulimu wendi. Ate lwaki olinda bajje lwaki tobigamba nze? Kubanga ngenda kusiba n'ebisumuluzo mbisuule mugoonya. Tugenda kusiba. Gwe musajja wakati mugenda kusiba nze nga ensonga simanyi ensonga ndala nnyo. Ate ndala nnyo zita nkugambye tugenda kusiba n'ebisumuzo tubisuule mugoonya. Andi kyekugamba nti tebansibira bwereereze ensonga mulala yazikola. Tebansibira bwereereze kyanjagala omanyawo nja kubyogera. Andi kakati bw'otabyogera ogenda kusibwa ate oli wakati w'emyaka 45 n'enkaaga. Nja kusibwa egyo emyaka gyonna gwe looya nkubuulira. Sigenda kusiba emyaka egyo gyonna nja kubyogera. Oyo muwala eyamufunisa olubuto luli muganda we. Muganda we aliwa? Bosi mwenyini bosi wange.
nampa sente nsobola okuba nga soogera okiraba bali bakukutawa leero ne mbasanga omwana ne basanga babyogerako nafunye olubuto kati bayiyayiya sawa ya leero kati ne Frida yagala kusiba munze emyaka byonna ne bibasereje emyaka oyo bosi mwenyewe yamanyi mwana yamuteeka kati tamuwa buyambi kati ate babeefuulidde nze baba babiri nja kubyogera sebo ebyo byonna obyogera ogenda kukwatibwa omusajja tuka n'okumpa sente tubeerewo ng'eyafanyisa omusajja omukyalo ono olubuto omuwala neŋŋamba webaba banasobola okikola kikuba yanegayirira naŋŋamba beerawo mumakati gaffe sawe no nkibakoledde kati baneefuulire buli kimu bagala kukiteeka ku nze awo sijja kusiwa muganda we ddala muganda wewe bosi wange mwanyina njakwogera mazima ate nja kubagamba tuvule DNA test tugijje ku nze bagijje kuwoyo mwenyininyini nze kubanga tuna n'ensi yange njawona omusango bye kale nno